Mbalamusiza nnyo mwenna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mujebaleko jonna gye mutuusaako engalo kansuubire nti emirimu gitambula bulungi. Vidiyo eno njagadde ogikolera aba politicians. Ba politicians mwe abali mu Nuupu. Abaleadinga political front. Ekulirwa Joel Ssennyonyi, David Louis Rubongoya, n'abasigadde ne ba member of parliament mwenna ba councillors baani. Bannange njagala muwulirize. Revolution eno twajja nga tulina ebiwayi. Revolution eno twajja nga tuliko ebiwayi. Media front eno ndowooza mulabye. Abantu baffe bwe bakwatibwa. Ebintu ebibaawo byonna mulabye media. Abaana bali ku TikTok, abaana bali ku Facebook, abaana bali ku WhatsApp, abaana bali luddawa. Mulabye kye tukoze. Bannange mmwe abaleadinga media political front. Kubanga ebintu tebiri as normal. Owekitiibwa David Louis Rubongoya, Owekitiibwa Joel Ssennyonyi. Bannange, this politics is not the normal politics. Normal politics tujja mu exercisinga nga tutuuse mu entebe mu ntebe. Naye for now, njagala mukeere ku makya bannange mu withdrawing ba member of parliament bonna abali mu parliament. Kubanga temuyinza keera ku makya ne mutugamba nti ebintu bitambula normally. Mwenna mwalabye ekyagudde ku Edi Mutwe. Amateeka gakugamba nti omuntu yenna bw'oba omuvunaana n'osooka omutuusaako obuvune. If you hurt a person, if you hurt a suspect, you are tampering with the evidence. Kakati mwenna balooya abagenze Masaka, abagenze wa. Bannange, ebintu tebiri nnomo. Bannange muwulirize president kyatugamba. President twabadde naye ku X. President ebyo politics twagala mubeere nga mu practicinga. Okuva ku kansala wansi ku LC1, LC2, LC3, LC5, district. Mwenna mwogere politics owa revolution kati. Tukosye politics owobufu. Wano twavangayo nga tubagamba nga mugamba mbuno tulumbya abakulembeze ndowooza mulaba. Kati gwe mbuulira lawyer gwagenda okugenda aliyimirire Edi Mutwe. Lawyer gwagenda okugenda weeyimirire Edi Mutwe. Masaka gyali mbu yabba akasimu mbu yakola ki? Are you sure judge agenda kuwa ekintu ekigenda okubaamu? Are you sure judge agenda kulamula bulungi? Wano mwalabye Mayega yavuddeyo wano ne Mayega ye yasamya. Ola alongo Mayega tubadde tumuyiga. Mayega yafunye akasimu okuva eri Muhoozi nti ono omwana mutwala Masaka. Mayega kwe kuvaayo. Era mwawulidde nga ne Mayega bwe yawadde yeeyogeza ebigambo. Yagambye bino si bigambo byange, bino si bigambo byange, bino si bigambo byange. What do you get from that? Bannayuganda bannange kambabuulire abakulembeze baffe tubateekeko akazito. 2026 protest vote mutekeerere ddala. Mwenna twagala ba politicians ba member of parliament olulimi lwammwe lukyuke. Bwe muba mu addressinga abasajja bano mu addressinge nga abalwanyi. Muleme ku addressinga abantu bano nga abantu abaagala obufu. Bannange ebintu tebiri nnomo. Ffe mulaba wano kankubuulire. Singa mumanya ki ekigenda mu maaso eyo ku CMI. Gwe alaba vidiyo yange ng'oli musajja weekwata obusajja bwo buno. Ku CMI eyo waliyo ennyana. Bamala ebbanga nga tebaziwadde mata.
ne bamala ne bazuwa amata ne zitakuta bwe bamala ne baleeta bannaffe nga babasibye ne zibayonka obusajja bannanga abantu balabye ebintu mu makomera abaana abo abavudde mu CMI mu torture chambers balabye ebizibu abantu abava mu torture chambers balabye ebizibu abaana abo bye mubatuusizzaako ate nga baanya abatuusaako ebintu bino mwabavubuka mmwe naddala mwabavubuka mwabakava Congo mwabavubuka bakava Tanzania muyingidde amagye mujja mwerimbalimba wano Muhozi yagambye mbwa muyigiriza Lunyankole mbosubira genda kutuono mbu tukole ki naye mwe bannange muveeyo abanyankole generation yammwe bagane kujonoona so baganda bange maliriza video eno nga mbagamba Honorable Jobero Ssennyonyo w'ekitiibwa Mwanga Kivumbi mwadanko nyingi zaake bannange mu preachinge politics bwa revolution tukoye bannange tebuddamu okugenda mu parliament temuddamu n'olunaku n'olumu okugenda mu parliament kansubire nti muwulidde bulungi